jjajjaffe lye baafukamirako nga batondawo Buganda, nga batondawo Bunyoro, nga batondawo Busoga. Ekyo kikyamu. Ffenna nammwe ekibatawanya kiri ekintu eki buyinza. Singa Ssaabasajja Kabaka badde alina obuyinza, mwandibadde temugenda yeeyo. Naye musajja talina buyinza baamuwamba. Mulina kunga bazzukulu bammwe bonna basitule emitwe. Tutandika okulwana amasajja n'amakazi tweddiza obuyinza. Museveni akola ebyo byonna nga ye akola enkola y'omuzungu eyayawulamu ofuge yeruwa. Yakwata omumpembe wa Sanja Kalu Charles Peter Mayiga n'amuteeka emmengo n'abulookinga buli kimu. Teri atuuka wa Ssaabasajja Kabaka. Nga n'abalangira n'abambejja tebasobola kutuukayo. Abaamasaza tebasobola kutuukayo. Bajjajjaffe beka tebasobola kutuukayo. N'emikwano gyo gyennyini nfa nfe egyandibadde gyemugamba nti Ssaabasajja kino kyekyamu byonna baagibulooka tekisobola kutuukayo. Kakana. Komiewa. Nsida mwoku bajukiza mwena Abaganda. Abata sobra kumanya bia afayu na kusoma na kutegera. Mwegende dezenyonga mkula evi waandiko yu mkula na okuogira. Tito sobra kudilansi ya fiji kwa Ssaabasajja basura jokota. Bajaji ya fabayu umusai batandiko kufukamira kwa Ssaabasajja abo. Abata mani kuoza na angoye. Abata mani na kwe sangula. Wadoku sangule eminyira. Tujja kukkiriza. Ninja nabagamba ekigambo kimu. Gwe nga tonnayogera kigambo kyonna. Kobeere jjajjaffe omutaka ow'ekika nga tonnakwata mugemera wala gutunuza mu Ssaabasajja Kabaka. Sooka omanye gw'ogenda okusaba ettaka muganda waawa mutuuze waawa yajja ddi. Yakozesa ani okutuuka awo. Omusajja oyo yakozesa bazzukulu bammwe, yakozesa baganda bammwe, yakozesa bakyala bammwe n'ab'enganda bakona emikwano bazikirira Luweero. Ne bazikirira e Masaka. Nibazikiri ya buli wambo nabo nangumba gumba. Okufuna obuyinza mwe. Abibi kako masuolo kutula mutandiko gendo kusaba. Wasiru wa jokote echo chichama. Muzu kusemi tuweja mwe. Bumutu kwa kusimbi mwatandiko kuogira. Kusongezi mwama kuru temuogira. Bumuna mwagati kumeza nga kulikenge kemo tandiko kuogira. Kusongezi mwama kuru nebosirika. Naba ulide mwagire bigambo vinji nyo. Olokuba nti mwasobodde okuba nti mufuna omunyago. Buganda si munyago. Buganda si yeetongodde erimu abantu abategeera. Gwali eyo ng'okwata omugemero ogutuuza mu Ssaabasajja Kabaka. Okola nsobi. Bakozesa. Lwaki bakozesa? Gwata manyi nti enfuga y'Omungereza yakwawulamu kufuga. Lwaki tewebuuza bonna abantu bali mu Buganda bakayana tebalaba Ssaabasajja Kabaka lwaki? Lwaki buli muwogo gukolebwa emmengo? Omumpembe musajja omunyarwanda naye si lwajja okwota Mayiga yaavunaanyizibwako. Lwaki tewebuuza lwaki? Mukwate mmundu muzitundize Mayiga. Mujje mmundu ku Ssaabasajja Kabaka nga muteekateeka bazzukulu bammwe. Basitula amaanyi bengange abagwira bave mu Buganda buli muntu asobola okufuna kyalina okufuna kati kuno kubajjukiza nakubalambululira ensonga bakulu njana bategeeza bataka bibika mukwate mmundu zammwe zonna emigemera mugitundize Mayiga kubanga obuzibu si bwa Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka muwambe ekyo temusobola kitegeera mulwokuba mulabe ku mikolo nga azze musajja watu neyajjira mu nnaku mbategeeza. Nzize mbagamba nti Ssaabasajja Kabaka abadde abafaako. Naye nga buli kyakwata akibawa ng'akiyisa mwa basuubira nti bantu kumbe nkwezenge. Nabategeezezza ettaka eryali
Ebabega wa Eagles Nest, walichaguludi primary school, eziweza eka sapu nechitundu, yaziba wangaza wataka. Maigana hazitunda dichi wale bimarena katiseleza bata na sasura, bali guza sibala mu, njala mochitegele. Saba sajia kabaka na hakuwa atitaka, eliweza ko eka azima kumi ya atana, kuchevu kakata echidema, saka echida kunyanja, naziba wa. Era na abagaga ambaba maigana dichi wale mbaleba prosesinge, echapa bachuwa bataka, dichi wale mbalene maigana batunde takeyo. Temu inagwe mwari mvuna anyekuwa do babu uze chentu nechimu. Gatuvuda, bajaja fabakulu wikana abataka, mochi manyiburu onji nyentu Buganda, singa ga. Ngera singa si Buganda, singa tewali government ya wakati ya inacherina mu Uganda, na katita inacherina. Kati kuno kubajuki za ancho Buganda, Buganda nyo, elasa wasajia kabaka, mubutongo le taida mtu kwa inza kuleka kufa. Ngata inachamu wa deku wanga, ensa suleba denga guo, kwa katikilo balibo nara au mula. Ngati muko mpleini inga kujowa shimayanja ankanjo mugenzi. Ngate mwa complaininga ku mulwanya muri simwogerere ngate mwa complaininga ku jebdu wa lusimbi ngate mwa mwe mulugunya ku dani mulika lwachi mwe mulugunya ku musajja sirwajjo koto mu nyarwanda maiga kubanga te mumanyi kati kuno kubajjukiza obuganda bwali isanga bazukulu ba buganda abalangira nabambejja abakomanga embugo basasuwanga ala sirikala babu lichikaba asasu wanga na ulichimu bino vya nabia jibu wa umaiga kanijara bategeza government ya wakati jemuganti ya inobu yinza terina cherina ikitu vya nabia Uganda katikuno kamba somere mulio kamo tegere eyo state house inakasiru kwetu detakali ya Uganda ewa njibu wa usirifu na usirifu wensimbi musente za upangi za tezuwe wanga yu choga mba utakosobla kufako sente zila bidirambo bajaji ya fabeka baba Uganda. Nukula bidabala ngina nawa mbeja nawa kumi wa kumi mbugi zaabuli chukato sula kufako sente. Itaka liya Buganda. Kusteta use ntebe. Itaka kwe tude ya Buganda. Ani ya liyaji wade wade. Eko ini ya ngari. Kukosi wako takeyo. Ani ya liyaji wade kusente. Tugenze kumbugi ya nkulu. Ya Kampala State Council. Kwe tude kwe njini netaka kwe. Itaka liya kabaka kwa Buganda. Kwa hali kufude kusente na mwe upangi segende. Gende mengo. Tugenze kukoti enkulu ensukulu ya Uganda. Etaka kwetu dene ichizimbe cha Uganda. Bari wapa wadeseleza upangisa. Chemugamba selesa ula kulabina wakaba kwa Uganda. Na kulabina walangina na mambeja. Basavale wadnavana abantumana basasua. Tugenze kusete seleza kulu jemuita parliamentu ya Uganda. Etaka kwetu dene vizimbe kuchiri chonde takari ya Uganda. Wichimu chiriko cha Uganda. Chogamba tekusa ula kufako seleza upangisa. Ni wasasula mwabataka na walangina na mambeja. Tugenze kutaka okutudde nyumba yeje bayitambu ye Uganda House ettakero lya kabaka bwa Buganda bali balesa sudde. Tugenze kusetendekero makere university ttakero lya Buganda bali basasudde kintu kyonna. Tugenze kusetendekero kya Mbogo oba kya Mbogo university ttakali ya Buganda bali basasudde obusuru wa descent zona. Tugenze kubara kisiembu yetaka kwenye tudene vizimbe vya kutaka liya Buganda. Ani yaleba za sude sede za Buganda. Tugenze kutako kutude duwa liyo. Fenado tumaindi liyari liya Uganda. Angali ya abuye lide mulago hospital taka liya Buganda. Bali basa suru kusuru wetake liyo. Tugenze kunakawa university. Mungu weji mwiti wa mubzi. Yonde tako kutude ya Buganda. Basa suru kusuru basa sura sente. Tugenze kuchawe chemwita simanyi hamu. Chetu itanachivuwa memoriam stadium. Etaka ya Uganda. Niko lichuko tutude. Ania mwuru kusoko ziba wapu. Tugenze kuchisawe nambole. Etaka kwa tutude kwa nane mbuga ziba asanya uri sendeze na balagazo netaka. Etaka ya Uganda. Kumangalizi ya guwako. Bani anigo wa sasura sende. Tugenze kwa kasozi na guru. Zone nyube zilikezi temi angoo mtu. Ania mwawo. Musebe natu kwa kwa testa kere ya liwe subiri simela wa sasa. Nemwe mwe tugenze ku speak resort munyonyo ettakalyo nalyo neri ko speak resort munyonyo mbabuza lyo nali ttakalya Buganda ani yasasura okwakaba kwa Buganda katika ambalage chiri ku speak resort ya munyonyo speak resort munyonyo ttakalya Buganda
nechizinga bulingo gwe Museveni nono musajja we suli pale bafuba nnyo okulaba nga basenda bayiwetta ko kugaziya speak resort mu nyonyo basobola okugata speak resort mu nyonyo kukizinga bulingo gwe yekwekedde ebbanga ddene nnyo nga tayagala bamanye activities oba bintu ebikolebwa ku speak resort mu nyonyo nga basiwettaka mu nnyanja okutta obutonde n'okwagala okusanya obuganda njagala mulabe bulungi nnyo musoke mulabe bile bigenda mu maso ku speak resort mu nyonyo ili takabali ekizimba ekizinga bulingo bwo kyekirishi bana tuwe chitu kako pola mpola ajiso kusena njila tugende mpola mpola ekizinga kyekiri bulingo bwe bilo mabasirika bagenda kusanya uchimu Kya tugene mpola mpola. Kya tugene mpola mpola. Zoe mwana tegero bulungi basajja mwe bakazi mu. Kwa mtegede bulungi chetu bategeza. Kwa speak resort mwenye mbada zeno kujulizi. Baru hile chizinga chile chogu wakabaka ugade chabu lingo kwe baga terumu. Ne teri TV, radio, muna mauli le kabirenga alimenga asura kwa sabi akamu akamuli ingebua. Asura kogela kusonga zeno. Mulu mbalu mbu ye, ne mba sasila. Tugenze kumbachi nje barracks. Ettaka lya Buganda n'ebizimbe biriko bya Buganda ani asasula renti sente ziva mu ziragaludda wa tugenze ku polisi enkulu mu Kampala wakati Central Police Station CPS bizimbe bya Buganda ettaka lya Buganda sente z'opangisa nyazi jamu tugenze ku butale kuno wa Manga akatale ke bayita Mengo ewa Bakuli akatale ke bayita Menge wa Bakuli kana akatale ettaka lya tuli wakati waliwo bondi na bizimbe akatale kabwa kabaka bwa Buganda era kasolozebwa nga mu senta ani yatonda akatale kano era sente za katonda mu zagenda luddawa akatale ke kasubi ani akasoloza mu senta era sente zigenda luddawa akatale ke kibi ani akasoloza mu senta era sente zigenda luddawa akatale ke Mengo wenyiri ngokimba kimbo yolekera setendeke wa Mutesa Royal University wekalya tugenze ku masomero gali ya Buganda ku takali ya Gulubiri Senior Secondary School takali ya Buganda ne bizibe ya Buganda ani abisoloza mu sente government yali yadiza tugenze ku Mengo S Senior Secondary School takali ya Buganda bizibe ya Buganda ani abisoloza mu sente ani yabitwala tugenze ku Buddo SS obaje muita King's College Buddo takali ya Buganda na buli kimuchi ya musingi gwa Buganda ani abijja mu sente zitagera uddawa tugenze ku kisawe Entebbe takali ya Buganda na buli kimuchi atandika kya Buganda government omusajja omugwira gosaba obuyinza bino byonna yabijja luddawa abataka muzi okuseba zukulu bamwe bazi okusenga nabi mufuna obuyinza jejjaffe abataka obaka bamwe nabuulidde obumu bulimu eggomba nenda mu kimanyi bulungi nnyo nsonga muzeetoloza zonna ziggwera ku mayiga manyi mutiisibwa tiisibwa era mwadde muyina okukola olukungaano lwannamawulire ku lunaku olwokuta olw'okuda muveemu ogere ensonga naye mwakubiddwa amasimu nemutiisibwa tiisibwa nkimanyi mwakubiddwa amasimu nemutiisibwa tiisibwa n'amannyi 17 agalabikidde mu papula z'amawulire
nabo abatasobe kwetaba mu kikolwa kya kugenda mu Museveni bonna batisibwa tisibwa era mune saazi na masimba agajeko balira ku nsiko mwagala kubera mu mbeere yo nga mukwatibwa mutandikwa kutisibwa tisibwa kye kibuzo kya mwagala kubera mu mbeere mutandikwa kutisibwa tisibwa ensonga za mwe twaziwulidde nezo nazeetoola ziddawaani zidda wa musajja mayiga gubateeka ekirungi buli kimu kyembadde njogera kye kiri mu bintu bye mwayogedde nti abantu abafuna sente mmengo mwe temufuna mbasomedde byogaga bya Buganda ate byosomyeko bitono ebirabikibwako amataka amayitirivu gonna gye gali mwe kennyini mukimanyi nti akakodyo k'amayiga kuteeka nsowole buli wasanze ensoole zezi mukolera omulimu ogwo gw'okkuta akadingidi okutunda amataka g'ebikago nansoole ze zigatunda ye akwata simu nti gundi nakuteeka ewanta ojala tutunda ettaka eryo ng'essimu evuga ng'ettaka balitunda weebuuze mu abacomplaining abajjajja fayoka by'abaganda abataka mbassaamu ekitiibwa ng'arabbabuuza lwaki ebitebe byammwe bikulu amataka gonna gatunda.